We ne kojja kika kyekimu, famire emu, bantu babawamu be bakola ku projekiti ezo, era basooka kukozesa sente za ggwanga ne beeguza amataka g'abantu agali mu strip eyo, then ne bajja ate nti bagaguza gavumenti. So bwekyo bwe batyo bwe bakola ne ku mafuta, ne beeguza mu layini eyo, ate ng'abantu beeguza ettaka lyabwe, tebabasasula na sente, babajjako na lwampaka. So ebyo n'ebirala bingi nnyo bye byasinziddwako ne bagamba eno projekiti eyimirire. Basebo ne banyabo, projekiti eyo eyimirire. Lwaki tugamba bwe tuti? Ebyobugagga byaffe tubyetaaga ng'eggwanga, naye tetugenda biteeka mu mikono gya mubbi, tetugenda biteeka mu mikono gya mutemu, nga n'ebiwandiiko eby'amafuta, endagaano z'amafuta temuzimanyiiko, basebo ne banyabo. So temuwuliriza bano be bakozesa, tebagala nnyo okukozesa abasoma, ze ndi profesa zani, tebikwatako. Ekikwatako obugagga bwa ggwanga bulina okugasa, kuba ggwe ne Museveni mwenkana omugabo ku Uganda eno. Ensonga lwaki twalemeddeko, basebo ne banyabo, era njagala obategeeza abasiraamu nti Museveni bamuwanawana, naye ne bwanazina essaawa 20 tajja gasiba. Basaba basebo ne banyabo, tetulina omukisa, twamufunziza. Mwenna abali eyo nga bawamba omuntu wo, simanyi oba mumpulira, mwenna abali eyo nga bawamba omuntu wo, bakusenda ku ttaka lyo mu ngeri ey'okunyigiriza eddembe lyo, batta omuntu wo, ye saawa saawa zino buli omu aveeyo, ensi yonna erabe nti kyebakoze ekituufu. Olunaku lwaleero Museveni ali mukukwata abaana baffe, tasobola nakujja wano Kawempe n'akuŋŋaanya abantu abaliyala, abategeera, abantu abakulu bagende bekalakase ku lulwe. Museveni yatta abantu baffe wano abasukka 2000 nga bekalakasa olw'okunyigiriza eddembe lya presidential candidate yaliwo, ng'alowooza nti amalako. Njagala babuuza, mwani mulabyeko Museveni ng'agamba nti ngenda kulopa omuntu mu kooti? Kati no yayidde yagambye agenda kuwaba mu kooti. Babuuza, mwali mulabyeko Museveni ng'akuŋŋanyiza abantu nti bagende beekalakaase? Kati ajja baana baffe mu masomero n'abatwala nti bagende beekalakaase, ng'akuta abaka ba paliamenti abasibidde mu makomera awatali musango. Bino tubibagamba, abasebo ne banyabo, buli omu ali wano, buli omu atulaba eyo n'atuwuliriza, buli omu kugwe olina kyosobola okukola, olina role. Togezangako n'ozalawa contribution yo, oba gwe tofaali lyo lyoteeka ku ggwanga lyaffe, n'ogamba ate nze naakola ki? Kyokola kyamaanyi. Ensonga lwaki Museveni ataddemu sente nyingi nnyo n'okusiba social media n'okusiba Facebook, kubanga mumulabisa. Temulekerawo, baganda bange, mubalikodinge. Bw'olaba bawamba omuntu, bw'olaba bakola ebikolobero, nakabere mukulembeze, mubalikodinge, mubapostinge. Omukulembeze yenna yena, abo abakulembeze maze ebbanga nga bagamba bakozi bammwe, bw'olaba nga takukiikirira, ng'ate wamulonda, goba abuzaabuza, yabagamba nga kirunga mulonda, ate kati akola, mumuwanikeyo, mumusomere. Tebabatiisatiisa. Kino ekiteekateeka kya Nsereko si kyekisoose. Baleeta Public Order Management Act, baleeta buli kimu, naye tebatusobola. Olunaku lwayo Museveni ayagala kujjawo kulonda. Lwaki? Kubanga byonna byonna bye bakola, still amaanyi g'abantu gasigala gegalaga amaanyi ga Katonda. Bye mbagambyeko mbibagambye olwaleero, ebiranja bibagamba olulala. Naye basebo ne banyabo, njagala obazzaamu amaanyi. Lwenasemba okulaba Honorable Segirinya yali mugumu. Of course ekomera libanyiga lwabwe, naye kabalwanire eyo, naffe tulwanire eno. Temubajjaako mwoyo, temulekerawo babanja. N'abasobola okwekalakasa, mwekalakase. Nkiddamu, temuva ku bakulembeze bammwe, temubajjaako mwoyo. N'abasobola okwekalakasa ku lwabwe, naddala nga mwekalakasa mu ddembe, mwekalakase. Toba na tteeka lyomenye nga weekalakasizza. Assalamu alaikum warahmatullahi. Omukolo bwe gutyo bwe gugenze. His Excellence Kyagulanyi Ssentamu agugaddewo, era akugambye nti bwe kiba kyetaaga kwekalakaasa, weekalakaase. Yeah.